uundi kuchiwandika ekitambula ba promoter ba agate mu National Promoters Association twavudeyo nekiwandiiko nga tulaga nti feze sente zetusobola okuwa abayimbi kuba tubapangisizaako era tumanyi sente zebasaana netugamba nti kamiyoni mwe sente wezi kubanga tubadde mu business ene ebbanga ddene tumanyi challenges zaayo tumanyi omuntu bwazitowa tusajja zinti kiwandiiko kya bajjo yekka kyabadde kiwandiiko kya association nakwanze National Coordinator zinakikulembedde era nzinakiwumyemu omutwe eyo projekiti yabadde yange okulaba nga tutasaba promota bangi batwalako amayumba njagala nkuba ekigambo kimu nti abayimbi be Uganda banyooma sente bwongamba nti omuyimbi muwadde miliyoni ttaano ojja otamu public nogamba nti opadde sente entono bo baagala mmeka okimanyi nti waliyo omuntu ng'anoonya 12 zagula panado bwawulira nti ogoba obukadde obutana batakubala mu magezi okimanyi nti abayimbi be Uganda gwewamawulire afuna emitwalo 2 ow'omusolo wa pay as you earn omusomesa aw'omusolo wa afuna emitwalo 2 oba 25 naye aw'omusolo pay as you earn omuyimbi we Uganda aw'omusolo omuyimbi abantu bakafa ku Freedom City Abitex bamusibidde walabye omuyimbi enagenda okuddukira famire z'abagenzi naye babadde tebazze kulaba bo kakati bwe tubanga twogera ensonga ezirimu amakulu ezo tetwetanga buyimbi bwagwanga kufiina mugerwa oyufiina mugerwa bibamu kubeetaga emitwalo 5 omusanvu kuba yakoma kuyimba mu 2022 atuba twogera ensonga z'obulumi fe akava mu bivuli mbadde mubiraba ku TV abayimbi batusedde omuyimbi ajana kusaba miliyoni 15 nayimbe enyimba 3 sidi na dduka abayimbi baba ba promota ne baba n'abawagizi twavuddeyo kulaba nga tuli ebimu ku bitandikiddeko tereza omulimu gwaffe bwe tumaliriza abayimbi tugenda kuba bifo tugende kuba ebyuma tujja kubiriza aba vidiyo aba audio abayimbi balina enjogere y'ekibbi egamba nti omanyi sente zeteeka mu vidiyo mu audio omuyimbi akola vidiyo 3 omwaka ompulira vidiyo tugibayira obukadde 2 njagala obale nti omuyimbi singa kenza afuna miliyoni 2.5 omwezi ziba sente mmeka omwaka kitegeeza afisa miliyoni nga 2 oba afisa miliyoni nga 15 zimba naye balina olukusukusu lw'ekibbi nti bo beefuula baagala public ebere kusaidi yaabwe ate singa bano abayimbi bagezi bandibadde nga babeererawo public ne public yaabwe naye kati okimanyi nti Uganda egudde nnyo public okubanga eri mabega wa bajjo gwe tulabawo nti waliwo ekintu ekikuba kodi tutudde ku time bomb abantu batandika okukkiririza mu bajjo ne bava mu bayimbi kuba abayimbi n'abalumbi bonna ompulira naye olaba abantu bagamba bajjo mutuufu bajjo kitegeeza bannayuganda baabo besuubye ba celebrities tebafudde ku bannayuganda batutegeera bulungi kakati njagala bino tubiggyemu obusungu tutereze industry abayimbi mubere ba mugaso kimanyi nti abayimbi balina eddoboozi basobola okugoba obwavu mu Uganda obuluma abantu kimanyi nti abayimbi balina eddoboozi basobola okulwana ne bafuna eddagala mu ddwaliro emulago kimanyi nti abayimbi basobola okugenda ne bazimba y'akasomero k'ebiwempe kalamojja naye omuyimbi wa Uganda omufuniramu wa abawagizi babawagidde emyaka gyonna babafuniramu wa kati no n'olw'ensonga enavuddeyo n'ekiwandiiko ekyo ffe nga bapromota tulina obulumi tujja abaana mu makomera abo aboogera tebamanyi buzibu bwa promota bakola ki ffe twalumiriddwa bapromota betutwala mu kibiina omuyimbi wadde mba okugobera lisiti wadde mba okugenda okwetegeka wadde mba okufuna abakiga bakajja mu ndongo oba bakava mu kyalo bo babategeke bwe banaabasala bajja kujja banoonye bajja bamwebaze twebale kulwanirira muntu wa wansi that's all teri nnyo big deal.